AIBA Star One Certification Course jetutandise leero egenda kumala nnaku 8 nga mulimu theory ne practicals ze bajja okutuula bano abatendesi baffe abarifri ana judges ab'omu Uganda babadde tebanna bakufuna certifications kakati mu nkola eya emizannyo mu international organizations kyetaagisa obe nga oyina certifications mu mizannyo emirala gye bayita license naye abantu baffe tubadde tubatendese wano mu Uganda ngaki nga tebasobola kufuluma wabweru genda kusala bikonde naye kati engeri gye batandise okutambula olugendo lw'okwezimbazimba career yaabwe okufukira ddala professionals mu kusala bikonde we bamala okufuna certificate esooka bayinza okufuna eyokubiri n'eyokusatu awo bajja kubanga abaddembe ogenda okusala ebikonde mu Commonwealth ne mu Olympic Boxing Championships.